Andike. Okay. Kakati njagala kubuuza ekibuuzo wano wammanga. Ask. Nze maama w'abaana. Kituufu era kuba gwe mukazi, ate wali musajja asobola obeera taata wa maama w'abaana? Ah, nsobola obeera nabo nga mbaleera, naye nga si bange. Nga gwe maama, nga gwe taata. Kale gye bali naabo, naye nyinza okubeera nga waka weebali nga si Eh, bange. nga si gwe abazaala. Ba muganda Naye obeera wo. maama. Eh, naye bano bange, nze yabazaala. Ah, Myezi gwe 9 abazaala nabeetikka. abaana. Gwe abazaala abaana. Naye nze maama w'abaana bano yabazaala. Ah, kale ekirowoozo tetuganye tekize. Ah, kize ekya DNA, era olina ensonga zo. Ekikuyisa emmanju n'okukuta n'ogenda n'okebeza abaana abange be nnazaala, kiba kyaki? Kale nange ensonga ya DNA eno, ekisooka kijja kitya? Oba oli mu stensen wetukubira ludo, omanyi mu stensen wetukubira ludo, wetukubaganyiza ebirowoozo. Ku saaluuni y'okukyalo Eh, okwo. Sente nga zibuze awo, tugira deal era n'emboozi za DNA wezikola ki? Byonna bijjiraawo. Wezitusanga. School fees ng'alinye, Mukama Katonda. W'osangira Saalongo gwe bayambudde obwa Saalongo nga balongo sebabadde babe. Odia kitayita ekyo bannaye nga tekiviikako. Ajjawo atambula, tumugamba Saalongo kiyagamba tisikyali. Waliwo wano atuyanja busa Danstan Busulwa Saalongo Junior. Kubanga nga ali kujjako kaakati awo ku stenseni awo, byonna bwe bikola kiwe biva, ogenda okuwulira musajja munno ebyana bibadde bimufaanana, kizuuliddwa si bye biki? Si bibye. Ng'omusajja ogamba, "Ah, olaba akasente kano kantawaanya bwe kati, mbeera awo ng'abaana bempeerera si bange." Kati ng'otandika, abamu batugamba nviiri zikola njala, ng'ozisala ng'ozitwala. Lwaki ŋŋenda? Olumu weetisse baana. Ah, kotambulemu olumu nabo. Mbeetisse ndikambatwaleko out. Kakati munange, lwaki nkikola mu bubba? Bwe nakigambo jagamba sikola ki? Don't trust him. Sikwesiga. Ate nange mu mutima gwange esente zino engeri gyenzituyanye, abasajja bafaanana sente ze bakola, omulaba yonna emitaafu gimwesimbye, tebakyalina nnyama ku mubiri. Lwaki afiirira bwana bwe? Naye kimuluma asibe waggulu ng'azimba ng'obwana si bubwe. Kakati lwaki tukikola? Kuba tukimanyi temujja kukkiriza oba mujja nakunyiiga. Sanga obufumbo buno nkyabwetaaga, naye ne bino ebibala ebirimu njagala nkakase nti biki? Bibyo. Byange. Bannange nno, n'okulundira omusajja omwana nga si wuwo Bwe buzibu. Bwe buzibu. So kati owulira gwe ompita emmanju at least. Emabega neva mmanju kale mabega. Ompite wabbali ng'okwate abaana obatwale. Eh, better. Kakati nno mu baana bano muyinza okubeera mulimu abaana abategeera, obatutte, because olumu enno ebyenviiri bino nno n'enjala kyandibadde at least kya musaayi oba gye tuyita mouth swab, okitegeera? Ah, kubanga then n'ekirala kyandibadde oba kirungi n'okwata abaana naawe kennyini ne mugenda. Ah, because omusawo nga tannaba kubeerako kyakola, abeeko kyannyinyonnyola oba nange oŋŋambe, naye beera wa mazima, because ebyesente bino, sente zino ziba bulijjo muzikola. Era seimu intentions ezotwala abaana ku DNA si kubeera nti nekyana kino kyakutamatama, oyagala kigende Njagala ewaabwe. Ntegekere kyendaba. Ky'omanyi. Olumu omu ku bentutte ye musika. Okitegeera? Eh. Yes, siganye munnange, naye beera wa mazima. Ntya? Jangu ombuulire lwaki oyagala okukola abaana Singa obadde DNA. musajja gwe Eh. wandiŋŋambye. Ate sigenda kubeera musajja, era ngenda yimira mu kifaananyi kyange omukyala nkugamba embuulira, kuba nange munnange nene ensonga katono nnyo. Kale lwakuba eno erimu abaana, olaba nga bwenzija nekugamba mpa ku simu yo ngikebere, noŋŋamba ogyagalamu ki? Ojagaza ki? Ezo ensonga ze ngenda okukuwa, nange njagala ompa ensonga ezo, naye nga munnange esimu yo njagala gikebera kubanga njagala kulaba olabika olina omuwala omulala. Ekintu ekyo nno tekyogerekeka bane, kinene nnyo, kituva wano. Mutandika bampaako nkubireko maama simu. Eh. Nogamba leeta nkunyigiremu. Leeta nkunyigiremu. Netumukubanga Nenyimirira awo, nomuteeka ku loud. Speaker. Hayi munaye, maama atagenda kuvuma mugenda mukoba ki? kungeya. Nomuteeka ku loud speaker. Nga nange bwe kinkaluubiriza okugamba nti njagala kukebera mu simu yo, nenjikukutira, era oba oliawo ng'onguddeko nongamba singa badde ojagala wali ginsabye. Wandibadde oŋŋamba. Okitegeera? Abalala zino eza face recognition, omusanga azukusa kira akugiramu, tebamanyi nti abantu ekyo babijja agira mbw Essimu negaana, omusanga akutte kagalo kateekamu, because njagala nina kyenjagala onoonyereza, naye ate sivudde mu bbanga sema wano mu biseera ebyokunkwana nowegera kusomya emirundi 100, sifaayo, amanyi nze baby byonna byonna byonna. By the time I want to sneak into your phone, Tegeeza nina otandise okubaako Eh, waliwo by'obuusabuusa. Ekitagenda bulungi, okomawo leeta ennaku zino bwe mugambako weesunguwaza ani asigudde omwami Sente tezirabika, ate wange. ngaomwami okimanyi azikola. Okitegeera? Mugamba Atasasula school fees wa tulina abaana babiri, school fees wawa gwasasula omulala. Omuyitirivu, sente ziragawa? Embeera ekyuse. Waliwo kyenjagala okumanya, ki ekikukyusizza? Ebiseera ebisinga simu eyo, kambabuulire, lwakuba yo tesobola tereka byaku bwongo, naye ebiseera ebisinga erina buli kimu kye answer omuntu gyewandyagadde. Okitegeera? Kyobala nga abamu bakyuzinga ogyesonyiwa completely, anyweze Nova bufumbo ku we. simu y'omuntu. Nova ku simu y'omuntu. Naye n'ogireka. Katungulu ako ekatuuka, katungulu olukatululamu Nova ku maziga meereere. simu. Weebale nnyo. Kati nga nange bweyagala nkuwa ensonga lwaki nkebera mu ssimu yo, oba bwe ngisiniikingamu, ate bwe mmala ogirabamu ne mmanya nti olinayo Rachel, olinayo ne Kate. Aha, kati wenzija ne nkugamba ntya? Rachel ne Kate be baani? Noŋŋamba be baani, wabikijjeewo? Mikwano gyange wategedde otya? Ye obadde oli mu simu yange? Kikyadde onoonya mu Obadde ogikola ki ssimu? mu simu yange? Kati ekyo ekifaananyi kyennyini kyenjagala opaintinge mu DNA. Jangu ombuulire, oŋŋambe naye amazima amatuufu gali nti nno simanyi bwe kigenda kukuyisa, ne kino kankiteeke ku mmeeza. Amazima amatuufu gali bwe gati. Kakati nga tuvudde mu byolwayi n'okuwaka n'okussa buli side. Ye, kuba buli omu ayagala esinge. singa. Kakati kino kyakuyamba ggwanga, kubanga efuuse enjogera yansi yonna. DNA efuuse DNA. Ekirungi ky'omwana ogogenda okukebeza DNA, omanye emyaka gye. Kitegeeza nti omanyi between this time and this time maama alina okuba we yafunira oluki? Olubuto. Olubuto. Bw'ota singa otandika okufuna okwekengera, step eyandibadde esookera ddala kwe kurewindinga nti omwana wa myaka 4, kitegeeza nti yazaalibwa bbiri kumi na mumeka, 18, around January and April olubuto lulina okuba nga lukola ki? We we lwali. Twali mu mbeera ki eyo? Lwaki kikuyamba okurewindinga? Bw'orewindinga kigenda kukuyamba ekisooka ggwe. Omanyi ebiseera ebisinga omusango gwangwa nnyo ng'ogwesalidde, oba kale at least ogambe nti nedda, it was okay. Bw'oddayo nga wali oli mwali basanyufu, buli kimu kyali kitambula bulungi, byonna byali bitya? Nga ddala tulabawo. Nga tolabawo kubaliga we kusobola kuva oba we gusobola kukusingira. Ekisooka kijja kuwa okusalawo okwamanyi, kubanga oyinza okuba nga naawe omwana gw'olina bamukusiba naye nga bali mu kukubba. Oba ontegeera? Kubanga waabanga omukazi asobola okufuna olubuto mu kaseera nga ye ne bbawe tebalina buzibu, we baba tebamukwata n'asirika busirisi, kiyinza okuba nga gwe ewuwo yeggamyewo bweggami ng'alina omusajja omutuufu. Otegeera bulungi? Wabula bw'otuuka mu kaseera ko nga kiyinza okuba mwalina obuzibu, kitegeeza nti bw'ojja eri munno osobola omugamba nti ekyamazima around that time wawona olunaku lwe wavaako ewaka n'ogenda, oyinza okuba wagamba wagenda wa mama, nekiyinza okuba si gye wagenda. Oba ontegeera? Ekyokubiri, naawe kijja kukuwa okumatira nti kiyinza okuba nga walagajjalamu, tewandikiriza mukyala okufuluma n'akola ki? N'agenda. N'agenda. Kitegeeza nti singa omusaayi guvaayo ng'omwana si wuwo, ebyokusinziirako okusonyiwa mukyala wo n'okubeera n'omwana Onokukola ono okusalawo kwonna kwoyagala. Oba ontegeera? Kati problemu eri emu, mwe mugenda ku musaayi mwerowoozaako mwekka, tolowoozezza ku Ogenda mwana. ogamba njagala ndabe omwana ono wange oba si wange. Tolowoozezza ku kigenda kuddako. DNA nga DNA kirina kuba nga yentikko. Yeah, whatever comes out, solution weeri. Mulina okugendayo nga byonna mumaze obifuna, nti bwe tumala okukiwa enkizuula nti omwana si waffe, kiriza obagaana, omwana alina okusigala nga muweerera famire ya tata we waabanga gyali. Tulina otutula tukkiriziganye nti kyenjagala ku mwana okuba waako kumanya gye bamuzaala. Ebirala kubanga olina Taata we okubuzaabuza. Ali ready yo mutwala. Kuba omwana tosobola kuba na bataata babiri, ekyo tulina okukikkiriziganyako. Taata alina okusigala ogu, kyokka ate omwana alina right okumanya wa gye bakola ki? Gye bamuzaala. Gye bamuzaala. Kakati mugenda kibalansinga mutya n'ebifaanaganako bwe bityo? So musooke mutuule mukkiriziganye mu mbeera yonna, kubanga singa DNA tebeera nga yentikko, ekiyinza okudda ku DNA kuyinza kuba kwetemu bakwawukana. Wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe, kati wuliriza akaama ka leero mu pulogulaamu Sumulula wano ku BBS Terefayina eyaffe.